ebyamagezi webiri naye embuuza entegeere eyo y'abaganda bali yabulirawo mu Mmengo Ssaabasajja Kabaka. Obutegevu bwa Kabaka bonna abayise buli gwe boogerako abadde kamenyo okujjako silence ennene ebadde kugwa naye obuyivu bwa his ani kyoweekitiibwa Peter Charles Mayiga nze kamwa koogera bukyambuze we buli n'obutegeevu bwe bukyambuze we mbulabirako. Lwaki nkuba oweekitiibwa Peter Charles Mayiga n'ekikolwa ky'okugamba nti agenda kusonda sente za Rolls Royce ng'emabega bonna zaasondera mu matafaali? Buganda tezitowa kusaba. Buganda ine ebyayo ebigimala ebisobola okuvaamu ensimbi ezigimirizaawo n'okuba nti Kabaka waali asobola okubeera mu mbeera gye tumwagalamu ffe banna Buganda. Ebigwa mu Peter Charles Mayiga nga Katikilo wa Kabaka bw'e Buganda, ebyo ebigwa mu bukulembeze bwe ebiwanyisa n'amagezi abireseewaawo. Mutukulembesezza ebitalinaamu magezi na bitajjansa Buganda ne muginyikanga mu Katikilo alimu ku magezi yali badde akulembedde Baganda gatta ku ssente ezo. Tusimbe mu mayira akenda ke tulina wano tutoleko sikwa mozi ya 30 to self plantation y'ebikajjo. Metta bw'aba akyatufunamu ssente nga population ya Buganda yengazi tuba tusobola okukola ekintu kyekimu ne tusimba plantation y'ebikajjo. Naye ng'amagezi mugalina mukanudde bukanuzi maaso temusobola kuteesa ku bintu ebyo. Buganda erina ekibuga ekyokubiri ekyokusatu Wakiso tebangako kifo ky'abanna Uganda. Eyo private mailo etekeddwa okusoloozebwamu omusolo nga gudda wa Ssaabasajja Kabaka. 2022 kisa kya Katonda nti Katonda akyatuwadde omukisa okuba nga tukyali balamu. Kunalaba obudde obusinga nze neebuuza nzaani akyali mu kaseera kano nga abamba kuyita kulepuka, abamba kuyita simanyi okulegeza okwogera, naye nga ffe baani abakyasa mu kaseera kano? Accidents ziba saba tusinga sente n'okunyirira bawumula dda, naye ate ffe tukyaliwo abalamu. Neebaza nnyo bonna abatubereddewo mu mbeera 2021 katulimu 2022 nkuyozaazana kulika omwaka ogubaddemu zitiya gaasi, gubaddemu okusuubiza okukukima okutwala ku ekiwa eyo byali bagala okutwala n'oguyitamu. Tulimu 2022 twebaza Omukama olw'ekisa kye kyatutaddeko. Amina. Sokoze kuba tulabe ekiddakuko omudiro bana flashlight channel na tensanso okuddamu okuba ntusisinkaganye ne twoleseganye obwanga ku nsonga ezitagenda kuba zimungira bwe tuzze tutambula. Nateatera okudda kwaffe kwa birowoozo ebitali mu kusemba yadde okakasa nti biwa ekiragiro, wabula kwe kuteeseganya kw'okuwa ebirowoozo bya ssekinnoomu. Nange kye nsaba kye kimu nti nga bwe tuba tubiwadde ate namwe mba mbizza ebbayibuli tugijjuliza olunyiriri lugamba nti musome ebbaluwa n'emyoyo gyabo bananyi kuwandiika bbaluwa ezo. Nabwo kityo nti ebigambo bwe tujja nga tubiteeka mu maaso gammwe musinzire ku ebyo ebiba bitambula, n'asaba ng'okuteesa mu messages n'okuwabula kwammwe wawe tusirituse. Kale mu kyo ng'oli bwe yagamba mu lulimi olufuutifuuti, we are subject for discussion. Likewise n'abasigalidde nammwe gye muli muli subject for discussion. Secondly n'okuwabuuzibwa n'okkerencyanaga nti ali oyakeyo tebamuwabula sinze ti habulwa basobola okumpabula ate era nentwala n'okuwabulwa okwo. Kale bwe bugezi bwetunuulya ku muntu eyali badde yeetaaga eggwanga okukyuka n'okubategeeza nti nzikiza mu nkola ya federal system gye nnyimba entakira era olubeera gye sigenda kusobya, kubategeeza nti eggwanga lisaanidde tubeere mu nkola ya federal buli ggwanga gye liri yeefuge. Newankubadde tekitegeeza kwabulwa kigambo Uganda, naye ate kitegeeza okukeera enkya nga buli muntu alina obusobozi n'okutegeera mu ntegeka gye twalimu enkadde Obwakabaka okuddawo okusobola okutambula nga buli kitundu kirinako obuweereza bwakyo. Naye okusaba kwange kugamba kutya tukulembese nnyo individual merit, tujjewo enkola ey'amawanga muffe amadiini n'emikwano egitajjansa okusobola okusitula eggwanga Uganda kulembezesa busobozi bwa muntu. Nja kubagaliza emirembe gya Katonda emirungi okusinza ku Oweekitiibwa Dr. Hebo by'ayinza okuteekawo
kwe tuinzo kutambulira nengate ebisele bisinga agenda kwete kibuzo ebitundu 75 ku 10 kiba kitambudde nsinge kimanyiko kale tebiba bipya ne wankuba debirozo bitu watesi mukusemba yo kwabyo nete kitegeza nti tebetuwa bibichamu obati twerogoza mbwerogoza kale mumpulira nenja tula ndisigala Jakana Somani Nadduli kalo Jakana Somani Nadduli nakazinga akakali bakasome nyukute ya federal system itagenda kuchuka muka mwaka angerubelera mbagaliza emirembe ja kutonda mirungi no mwako kubanti mugu yingi demo gwa bili abidi mwe bili ekitegeza nti obuweereza mwe bonnaba nabi abufuzi gemuli omwaka tugukubye ttale kitufu nnyo kale mucho tubuzaye emyaka esatu ejobuweereza kubanga atogusemba yo guli gubalibwa mu buli kimu n'okulonda kw'obukulembeze obuligendo kuddako 2026 tubula nti kisanja kino mukigendere nti obuweereza bw'omuntu yenna ategereka bukolewa mu myaka ebiri mu buweereza obwa system ya administration ebiri bwe gikulema okuweererezaamu tosuubire ate kutereza mu giri gisigadde katonda bankuumire. Alright, tuyanze egewe bale kutubuuza ko naffe tukwizaza kuliko omwaka 2022 mugumu katuli mu 2022 era mwena bagaliza tuchita happy new year to everyone mwena abatuwaga na abatatuwagala tubaniriza mu mwaka guno mpya ate guno mwaka tugutandise ne program nyingi atenga za njawule wale zizi politiko na gasizi tezi politiko nenga kubo duda kutuatu na kugamba rulinti chintu echikuwate ku Buganda nganzo umusajja omunyulu jaja wa Buganda ebintu ya Buganda nge chinka kata kwenyo okulaba tino bitambula bulungi kwa bebisa sana wewao nange nyizo fila mungu mwobo buzibwo kati ekiri mudi onakolwa lero kibibaddeko nnyo mu matuga abantu ambabe uliddeko nenga kwange nebuza kunengamba is it really worth obakako ba Buganda webuli esawa zino siganyi mtino kumulembe gwa Charles Peter Mayiga gubaddewo mu kusonda tofali kyekimiriza ko kumulembe gwa Charles Peter Mayiga mutwabide nso kyateseza na gama nti tugenda kusonda sente za Rose Royce. Na ye neboza, is it worth? Waka kwa Buganda binji nyo. Ebye tagisa waka Buganda ukwimi nilao. Nerwachi etofali digenda mu Rose Royce. Ngago msaji wa Muganda. Embele eno kujira vote. What would be the best way ukwimi za kwa Buganda ngatuli mu Rose Royce ukujiso ndira send. Atenga mpitirivu. Iza sado kuzimba no kununula amataka ga Buganda agali mu bifo ebimu. Ensonga eri mu ddiri aterebuziddwa nkakasa nti ekwata ku banda ya Nakalaama ennyonnyola obuufu bw'ebikaatano mu omukaaga ate oluvannyuma n'esukka jurisdiction olw'etteeka erigiweebwa nti omuntu asobola okunoonya obuyambi wonna w'aba abunoonyezza. Naye ate waliwo ekisukka mu mpeereza yaffe mu ebyo biteekeddwa okussa mu bantu ne mu maaso gaabwe ate ne tukisussa mu nsussa etajja ereetawo makulu. Bw'oddayo okutegeera Buganda n'obuzito bwa Buganda tolinaawo ddi lw'oyinza kwegomba kigambo ow'ekitiibwa Katikilo Peter Charles Mayiga bw'akikutegeeza nti agenda kuddayo kusolooza ettaffaali kuleggwanga Buganda. Specifically, Rose Royce. Ngati buya twita munga soloze tafali kwaga aga mirundi ebiri agayise. Na ya tenga nembalira tenaba kubera nge kamu viva. Ntu kujitegera bulungi. Na kulaba kwecho na maganya. Ntichija mwecho chetuwa sonda. Tichari baddewathe Buganda kusonderwa sente za kubiringa zigenda ku Rose Royce. Besides the Rose Royce, besides n'okusonda kw'ensimbi, Gwanda banjagala kutegeeza eggwanga lyo gy'oli ddala Omuganda, Buganda kye ki era ezitowa kyenkana ki. 1919 abavubuka bwe bamala okuwandiika ebbaluwa egenda mu lukiiko lw'emmengo ng'ekulembeseddwa Oweekitiibwa Kakooza baawandiika ebbaluwa nga beemulugunya ku ndagaano y'19 olwereere eraga nti Ssaabasajja Kabaka n'engabanya y'ettaka bwe yagabanyizibwa mu ndagaano y'19 buli siteke yonna mu ndagaano baagiwa ne beerabirwa omutemwa gutya gw'abavubuka naye era ne basaba Ssaabasajja Kabaka nti ku mayiro akenda kali ak'Abaganda abaliddawo fe ab'olwaleero nga mutegeeza nti yeffe emiti emito egiggumiza ekibira
atira feba kulembeza abencha tujja kusaba kula enda ya nakalama mbwa kabaka bwe Buganda tulowozebweko butya bwanze kubanga nafe tugabanze bwetaka mutwinzo kujja income eyimirizawo youth hood mfuna bulungi yes sir ebalwa bwetuka mu maso go kitibwa kagwa sa Apollo gulemye bikongolo tebita nnume nategere ensonga eyo nabaganti mazima damwogedde kigambo kirungi naye ebbaluwa yatuuka ngaate kiseera kya kubwereza gundi sekutale wa Amerika ngagenda kukyala wano era bategeeza abavubuka abaganda bategeeza sekutale oli owa Amerika yali azze okutunuulira ensonga bwe zitambula kutya bagenda ofuna ettaka n'agamba nti abavubuka bali bayogera statement eno nti mukadde wa Foze era maso gaffe tukwetondera nti wali badde tusanze tulina office yaffe ng'abavubuka bwe twali badde tukwaniririza n'essanyu okulaga amaanyi g'ekivubuka naye tewabadde wonsobi okujja kukobwetowaze bwaffe mu kuwandika kw'ebbaluwa eri owekitiibwa Katikilo Kagwa gulemye bikongolo tebitta nnume okusobola okukakasa nti batujjukira mu ndagaano yo lwende bwe yali ekolebwa baatuleka mabega nabaga nti jja kuba kituufu kubanga eggwanga eno tegeevu era gonjufu owekitiibwa Kagwa jja tunula mu nsonga yammwe esobole okugenda mu maaso ne batulasikwa mwezi kwezi ezaisigaddewo 2-5 ne bazikwasa obuvubuka okusobola okuba nti nayo ntabiro tabiro yamba youth hood okuyimirirawo naye nga lisoma bwakabaka bwe Buganda ettaka ly'abavubuka teribaako bwannannyini n'ekifo ekyo ne basaba mu Buganda kisibweyo ne office etwalibwamu abavubuka mu Buganda kyentuukako mu kino kyekiriwa nga bwe twawandiika ebbaluwa nga twemulugunya ku ndagaano y'olwenda ng'ate tuli bavubuka kabaka yategeeza nti wekitiibwa Peter Charles Mayiga wadde muto era muvubuka ate muyivu mu kusemba y'okwe naye obuyivu bwa his ani kyowekitiibwa Peter Charles Mayiga nze kamwa koogera bukyambuze we buli n'obutegeevu bwe bukyambuze we mbulabirako si mu kujereegerera naye njagala kubategeeza nga munnalooya ebigambo bino nti bw'otunuulira amaanyi agazze gayimirizzaawo obwakabaka mu kuyimirirawo kwabo n'entabiro ng'oggyeko 67 we are dismantled automatically ng'ate kitegeke nga ne Bungereza yali ekirimu ne bategeeza obote nti kuba Buganda omugongo gwaffe tukuliko emabega ekigwali musaayi gwa Bungereza n'amaanyi gaayo bwe bamba n'okutuggyawo ne tujja nga tutambula mu political wrangles n'okutunulira Ssaabasajja Kabaka ekyamuli ng'agenze Bungereza ne bamulekaawo nga tebamufuddeeko ne aseramu gye baamuwa yo kennyini Bungereza n'etegeka newobota omwaganya ogwa nabboso olwaleero okutwalira Ssaabasajja Kabaka akatwa n'amuttirayo gye yali Bungereza byonna yali ebirinamu omukono naye bwe tumala okuva mu political turmoils ezo bwe tuyingidde 1986 mwebyo ebikomyewo bitulaga obufu bwe omunti Buganda amaanyi gaayo weegali mu katundu k'ebiri mwana mu omukaaga akata ebitundu byonna ebiri mu Bwakabaka okuba nti byali dimmed Buganda mweri 1983 twatikkira Ssaabasajja Kabaka n'atula ku Nnamulondo kaakati bw'otunuulira Buganda ne sovereignty yaayo tubadde tubyanja ebintu bimeka buyinza na properties zaffe ezitali zaffe kaffe ng'ababanja n'abasigalidde ab'ebunyolo babanja abasigalidde abalango nakyo libabanja tolo ankole kigezi abakiga bonna bubanja ekintu kyekiti obwakabaka bwabwe gye bwali buyita buddemu nga sovereignty y'omukono ogwo bakabaka be basala mu bitundu byabwe kyo kyenkubire kya fedde okuba nti ejja lwaki nkuba owekitiibwa Peter Charles Mayiga n'ekikolwa ky'okugamba nti agenda kusonda sente za Rolls Royce ng'emabega bonna zaasondera mu matafaali Buganda tezitowa kusaba Buganda yina ebyayo ebigimala ebisobola okuvaamu ensimbi ezigimirizaawo n'okuba nti kabaka waali asobola okubeera mu mbeera gye tumwagalamu ffe banna Buganda mu 56 mwe tugwa naye mbuuza owekitiibwa Peter Charles Mayiga n'akakiiko ko akaabayivu era abategeevu amagezi gababulidde ludda ki okukakasa ebintu ebyo nti bigenda mu nkola musobole okusitula Buganda esobole n'okuyamba ku bakopi mu bwakabaka bwabwe ne bukere enkyanga gwe kyoleese
ngoli weganti bulikoba kundigiri no kuvuga kwalwo ekisera kyo kya tofali naye Buganda kanji kutegeze gwandaba endagano y'okumwenda mwata no mwetano yokka yokka specifically mu bwana muniginanga bwishitwa Peter Charles Mayiga loya teyetaga yegenda kugenda kusoloza tofali lya Rolls Royce emmotoka ebabaga gikolanga ya byafayo emmotoka tekyasola tulwa mu kabaka ekyo kimu ekyo kubiri terina interest yo nambaganda jibajira bam baza muganga tika nibaguddiza obwa kabaka ensi walina technology achuse twali badde tuwandikira company yakole motoka eyo neddamu neddabize motoka mu technology wayo nejizange kya 7 year Buganda jegendo tunako kulwase kabaka nomukwano gwe yayina eyali nanyini motoka eyo ofuna bulungi I get your point na yate bo tuba twetaga kutunulira bijja bwebe tugenda okuzukiza tetusobola kuba na manyi na magezi saba sajja kabaka wali nowe shipa Peter Charles Mayiga not kulembeza Rolls Royce tusonde tofali ate nolekenda gani lukwenda mwatano mwetano ewo buyinza na manyi ne mandate ku sente Buganda zete kedwa kufuna mu bulambulu kufubwayo ekisoka ku kyenda gane yetugambe etya nti saba sajja kabaka yanabango mukuru mbwa kabaka bwe Buganda ateranga mucho ye first priority ne nabagereka mfuna bulungi wabula tuchikakasiza mbwa sovereignty bwe ne mbweza mundagazo tubade tujja tukwa no bwa kabaka buno ngebinakolebwa mu central government ifa bazungu we tubadde ne ku sente zinakunganyizibwanga bikolebwe kye kimu ne kuludalwa saba sajja kabaka emmotoka Museveni zo nol kunkumulirwa ina mama Janet Museveni dwalina n'abasirikale balina president Ennyonyi gye yagula emmotoka ezimuwerekera privileges ezimuwebwa mu ndagano y'okwenda mwatano mwetano ziri automatic okuba ku saba sajja kabaka obwa kabaka bwa Buganda abatuddewo ekiseera ekyo endagano eyo netegeeza etya judicially oba parliament ngabo eri yaffe ya Buganda ne parliament ya central government olwaleri mwa baka bagena mbina mwatano byonna privileges ziwebwa memba wa parliament wegwanga Uganda zikwatibwe ziwebwe privileges ezimu ziwebwe mengolo chiko members of parliament abatula mu Buganda ngabo ola balize bafuna naba mengo babirenga bazifuna ndagano sibo kyali tefanga namu bwe kiri but has never been implemented. Not at all implemented. Nibagamba nti koti za chisekwezi mbwaka baka bwe Buganda. Ezina haidake. Eze mitende jeminu ndiebili. Chisekwe nono. Chisekwa ya mateka agokuvunane. Agali mu administration. High court ya chisekwa. Nesipimu koti yayo. Ya ura mwe bitundu bimeka. Bibili. Mubitundu bibili. Ate mva mwe bitundu mukaga. Nibakiragira nti mundagano kwenda mwatano mwetano esente ziwe ba judiciary mu Uganda zikwatibwe mu butiti mbebwe bumu ziwe judiciary koti ya chisekwa mbwaka baka bwe Buganda Peter Charles Mayiga loya dalachiri waso kulembesa abaganda tusondelo zilo isenkadde ogisondere nsimbi nga tuline nsimbi ezitunudde obutunuzi ezetaga ebiwandiiko byobutegevu nokussa mu nkola central government ekwata omutetembe guli egukwase Buganda au twetaga okusaba nga neche tuliko kyennyini banna Uganda kyebalyamu kiri mu bwakabaka bwe Buganda tukulembeze Rolls-Royce isi tukulembeze endagaano ejjayo kino ddala tuli wase kusabiriza Buganda not at all nabwo kitya Gwanda ba ensonga y'okusonda kwe sente za Rolls-Royce isi kiba kya bunafu nnyo eri obwakabaka bwaffe notutegeeza nti muntegeera twakendeera tetukyalina bye tusinziirako namanyi bwe tusobola kusinziira kutunulya bitugasa wabula okuba ntugenda kufuuka ba beggars abaffe batudde mmengo balooya gye muli muli bangi bwe muba temuli bagule endagaano eyo temusobola kugizuukusa ddala Buganda egwanidde kuba nti esabiriza ekibuuzo ekyo bifonga tifuna bagenda mu tofali eryo Peter Charles Mayiga ateko okukyanukula nasaba baganda okunegatako okubuuza ensonga yemu anawaayo mwoyo gwe gulo bwakabaka bwe sikunenya
naye ate nkunenyeza mu nsobi nti gwagenda okuba Buganda ekigwo ng'ebituufu by'okukolebwa ne biteekeddwa okusimbako essira. Ssaabasajja Kabaka abifutekeko amagezi ge n'amaanyi ge n'omutima gwe abireseewaawo. Ebigwa mu Peter Charles Mayiga nga Katikilo wa Kabaka bw'e Buganda, ebyo ebigwa mu bukulembeze bwe ebiwanyisa n'amagezi abireseewaawo. Mutukulembesezza ebitalinaamu magezi na bitajjansa Buganda ne muginyika nga mulaba. Number 2 y'endagaano y'olwenda. Endagaano y'olwenda yagabanyiza buli kika kya muntu waali n'ebyo buyinza bwa central government bano gye baasikira eyali ey'omuzungu. Buyinza kibwe yali ateekeddwa okusigaza obwaddisibwa Oktobanga 8 buwe bw'Obwakabaka bw'e Buganda. Ebiremedde mu ngalo za His Excellency the President ebyo byali binyagiddwa obote kwagasa statement ze ezimu naye n'ebikolwa bye bimu nanyigiriza Obwakabaka buno n'Obwakabaka obusigalidde mu jurisdictions eza states 13 mu ggwanga eddamba obutali Buganda bukka ne Bunyoro ekaaba, Busoga ekaaba, Abalango n'Abacholi bakaaba, West Nile ne Madi mukaaba, Abatoro mukaaba, Abankole mukaaba, nga n'Obwakabaka bwa muno yabusimulizaako ebisooto ye kennyini bwadda mu ngalo ze. Naye ate bw'oddayo mu ndagaano eri ekutunuliza obugagga bwa Buganda nga bukyetikkidde eggwanga Uganda, obwetaaga ekiwandiiko kimu kyentegeeza lunye buliijo w'ekitiibwa Peter Charles Mayiga ye nnyingo nnamba 7 gye bajja naye abo abaali mu nsika Abaganda baagezaako okukakasa ono nti gy'olaga waliyo emigugu gyaffe. Netuka nti nnamba 7 egambe redressing all the errors committed by the past regime. Bammemba ba Parliament abali mu Buganda, bammemba ba Parliament abali mu central government, mwali badde mukwataganidde wamu abo bonna ab'enda ya Nakalama okuwandika ekiwandiiko nnamutaayika ekisaba ebyo ebyanyagibwa obote ebitaali bya bannayuganda biddira Obuganda. Essente ze tulina awo mpitirivu n'ebyo byonooneddwa emyaka 5-9 kacyanga tugenda mu bwetwaze. Onkulembeze Salo Zero isi kugisondera ssente gw'omuyivu gwe baatuwa nga bamutuwaanidde ate era omutegeevu era nga muto tebaategeeza buto bwa birowoozo, baali bategeeza buto bwa myaka ng'era bakusuubiramu mbavu z'amaanyi kuyimirirawo na magezi n'obwetoowaze okukulembera Abaganda otunulia ekkubo libateekeddwa okukwata nga lisobola okutugasa bye muleseewo nga temutunulidde nga Buganda etalina mulamwa. Abaganda abandaba mbika byaffe 5-6 Buganda ngagga nnyo. Mbaweeko ebyokulabirako 3 Dr. Hebu asinzeko ebyabuuza ebibuuzo byali badde yeetaaga. Olwaleero tusolooza ettoffaali nga tulijja mu mbeera gye tubadde tutaddewo emitemwa gy'essente nga Cancer One, Fistula Run, Nalubiri Run n'ebisigadde ntubayo n'enkuuka ne mbw'ebyo Buganda byesolozaamu ensimbi mu properties ezaali zirina okugwa mu kye tuyita Enkulu ya Ssaabasajja Kabaka etatunulwamu Buganda olwaliro yekyayimirizaawo Buganda ng'ebyo na properties ezaali eza Buganda tuzaawule ezo ezigwa mu Bwakabaka n'ezigwa mu bakopi ebyava mu administration ya Buganda mu kuzimbibwa. Omfuna bulungi? Yes, tuweze obuwumbi obugenda mu 8 ku 10. Obuwumbi 10 obwo bwe tuba tubukutte ne tulako obuwumbi 50. Omfuna bulungi? Yes, tubusoleza mpa kuota gy'emyezi emekemeka? Emyezi esatu. Esatu. Ye budget ya Buganda gye tutuwa ey'omwaka omulamba. Naye bwe tuba tunulidde ssente ezo mu kuzigaziya ku Katikkiro limu ku magezi yali badde akulembedde Baganda gatta ku ssente ezo tusimbe mu mayira akenda ke tulina wano tutoleko sikwa moza 30 to sell plantation y'ebikajjo metta bw'aba akyatufunamu ssente nga population ya Buganda yengazi tuba tusobola okukola ekintu kye kimu ne tusimba plantation y'ebikajjo n'okuteekawo ekyuma kya sukaali. Kabaka n'alagira Abaganda nti sukaali gwe tupeta tunywa just ekintu kimu kutuusa kwalite oba okusinga ku meta. Okay. Ettaka weeriri kapita asooka, population weeri enenywa sukaali kapita wakubiri. Ekitaka asidde kuba nti mutukulembesa mu kusonda busente ku looziro isi enkadde nga temunnaba kuba pulaani ku ebyo kiki ekiremesezza obwongo bwa mu bujivu okulowooza ku nsonga eyo. Madivani atuliddemu essente mpitirivu ne gavumenti musozaako kuwa omusolo Buganda kanudde amaaso tutunula butunuzi kutaka mayira akenda ne madivani tusobola mujja mu magezi geegamu ge tusobola okugira mu metta nga tetuba kutteeko. True. Olwa population gye tulina
Dwachi tetuluhoza kunsonga ya plantations. Oba mulongo term investments. Buganda zesolo kusamwe sente. Thano kusoloze tofali. Tuwalibade tusoloze tofali yelio. Tufane Augustine Kamelu kumwenda tano mumuenda. Rue boycottinga abayindi. Olwede tofali yalibade boycottinga. Bazi abayindi abaliwo nabo nakigwanza abantu ali bya Buganda kuba nti bisereba Buganda ngetaddewo ebibuga ebipya ebisolo kuba nti sabasijja kandi ku mayira akenda ziguddewo sikamauzi satu zigenda kuba mu kibuga n'empita buli mugagga yenna ali mu kibuga Kampala muwadde ttaka wano oba custodianship bwe bwange njja kusoloza musolonga Land Road ne muzimbe kibuga tusobola okujjamu emisolo gya Buganda kitufu nnyo tewali badde uddaya kusikaanira Kampala tewali badde nekibuga mmengo kibatu twala ke kibalemyo kanya kiveyo omusolo gubere gwa bananyini nsi kyentegeza bakabaka bananyini bibuga ebyo Buganda ine bibuga bitano kumukaga echa ntebe chagula mwaka 1897 mu musanvu okiwula bulungi ngo kiwanga bo tusembye mu mwaka 1908 mu bibi constitution ye yakolebwa bagamba nti kibuga kyo kyentake emyaka 2.5 kikwatibwe kidizibwe Buganda nga yesolozo omusolo gwa ira ye nanyini wacho ngabula be kibuga mmengo Mayiga bitu musola kuandika kubalwa zisababu ugewe musoloze misole jiwela. Kubanga bili munda gana tini mbalo oya. Okulembeze zalo zilo isi. Bukerencha tunulechi uga chafecha masaka. Echo chafecha wa ninamu nigina. Duache misote jifkole uzebwa. Fetu alibade tule misole kuwa ku central government. Ate central government negwanti teke duwa tudia na yote jitu wanga. Ate tuina central government inga ya sikilo muzungu. Yo central government ya fuka abanyazi. Kusetse kuminesa tuziri. Echimagami tifedo siti mbweja. Tukanya kugwanga Uganda. Elia fedie chidugavu. Ate nga fetu njini fetu esalido. Mustemu wacho kuteke duwa kwebo ya tula mu central government. Na iwanu ya wambe biafe. Na inga amagezi mugalina. Muka nude ukanuzi maso. Timusola kutesa kubintu evyo. Hmm. Buganda ni nechibuga chokubi chokusatu wachiso teba anga kochi focha abani na Uganda eyo private mailo eteke doso lozi wa momo solo nga guda wa saba sajia kabaka mfuna bulu onchi nyo echibuga chokuna izi Kampala Kampala nechitibwa chiyakenda mwechibuga capital of state authority teba anga kochi buga chabani na Uganda echo haramu chari chiteke doa kubadda mulize ya korebwa na yemi waka bojagu wakonga chiteko kudirobu waka baka buwe Buganda. Granti ye chivu gecho singa chiba chichuse. Obuweleza mbade muwa KCCA. Mchusa mchuse ni mbuwa saba sajia kabaka. Kubangwa e chivu gane takiri muli ilie. Oh. Mfuna bulu unji? Yes, sir. Sebo wa chitiwa Peter Charles Mayiga. Ebo vitu etagechi wandiko na mutaiko kutegeza bali. Okusobola okuzebya fukuda munteko. Na yelo zilo isizo nane uli muziku nganye. Labo mna malo kulieze za lo zilo isinga muziku nganye za. Atenga mtunonyeza ye choku vili. Ndoza kuza kabaka saba sajia kabaka. Tukakebeleko. Tumteke mmyuzi ya mwantu wajiba mula ambuleko. Yumugeno tutekeza. Ebya magezi webili. Na ye mbuze ntegele ya baganda bali. Yabulira wa mumengo. Saba sajia kabaka. Obutege bubwa wa kabaka bonaba yise. Buligwe bogera kabadde kamenyo okujjako silence nene ebadde kugwa ku mugongo gwo toyogera toyatula towuna toliwo wali ebintu ebyo bibuliddewa bakabaka bonna supremacy yaabwe eri mu bakopi abakopi wetuli teri agenda kukwatako vayo yatulenga botekeddwa okubasa abasajja kabaka mu bufu bwo otegeze Obuganda kitekeddwa okwata abasinze badumidde ku nsonga y'ekisaawe butwakitekawo kitange nga akyogeddeko ekyentebe n'ensomesa baganda nti kitaawe ekyo kyaffe mukiri gwa kabaka bwaffe naye njagala okusegeza banna Buganda village bonna abagiriko na banna diaspora nti njagala museewo bwesige bwammwe temugenda kutomera temugenda kuswazibwa Museveni ebbanga lyonna badde afugiramu decoy. Secondly, enkola ya wandali bwatunula eno abatunuddewa eri naffe abagezaako okutunuulira ensonga ezo ez'okuzza ekisaawe saagala bwongo bw'obumalire ku kisaawe oti bagambe kisaawe sonde tofali kyetunna kyonna ekigenda okuva mu kisaawe mujja kinyumirwa era mujja kukyagala kubanga bw'oyatula kati waatekerawo abagenda okukidwanyisa nebuuza buti abamawulire bonna kitange bye yayita saalaba ku ggulio lyonna lyayita ku TV yadde ku mpewo ya radio Museveni yabagula atya
nabwashite bwabona olwanyisa mu 7 n'ebiwandiiko mutege e nengotegeza z naye ajja kuduma ategere nti bujje bwe mbakora bwete bwekiri buyajja nga tutegeza meta yagala kumabira kwongera ku kisaawe kukyokwongera ku bikajjo bya meta yali yagalamu mafuta yatutega bikajjo wengo n'otunulya kyonoogoba tunulizanga nawe mukoze enkola yemu kubanga jyategeera abaganda bali natulya ganti akufumbire y'omutwe amufumbire ya kigere ya kigere kale muchonko ulabuli anaba sonze sente ze mustali bukake akachiko ka bantu makumi anakali kaba yivu kaliko ba bishops kaliko ba nabuwangwa nabasigalide mu ntegera yabwe teri agenda kunyaga kikumi chamwe na yet direction ya Buganda Village Stroke Airport mwabali mukuto gunechi kitwayogera ku program yaita mukusonda kwensimbi ezo ngaka sante mugenda kusalwa nsababu sai mbweto waze mungire manyi gwa kusonda nsimbi ezo absolutely super tuddeyo ku kyalo zero isi ku kino mbuzo wachitiwa Peter Charles Mayiga ebintu ebyo ebiyimirizaawo Buganda mbwayo ne mbwa namunigina bwayo sovereignty yayo mwagizza mukusabiriza ate mufanane pa bavudde okuba ensonga eri mwali badde mwegasse kwaba bagezaako okuwa ebirowoozo by'amagezi naye ekitiibwa Peter Charles Mayiga naga nti aa emboja nyumba kabaka bwe Buganda liya tuga nti mugwenga muyimukenga ate mwali bw'ekumi obutagwa mwekumire kujegerwa Katonda olwali tutegedde ensobi zaffe ezibadde zitambuloke kasatu situkiremu ngu Obuganda naffe tuwagira mutabani wa Haji Nadduli Haji Nadduli ku nsonga y'ekintu ekyo tukitunuulire ebyo bitegeerekeka kaakati twataddewo kino ate ne mujja na leo isi ebyamagezi bitwogerako weebiri bwe muteekeddwa otunulako gwe ne Ssaabasajja Kabaka kubanga olwaliro obwakabaka oba obwogerako buli mu bantu bameka bantu babiri ka Ssaabasajja Kabaka Peter Charles Mayiga olukiiko lufu kale mu kusaba kwange ku kikwatagana ku leo zero isi n'ebigambo biteekeddwa okuteekebwawo ku nsonga ya leo zero isi okuddamu okutambula kw'ettoffaali tudeo tuzukize ndagano kwenda mu etano yali nungi ngeyogera ku security bwino tambula mu bwakabaka bwe Buganda lukumu enda musambu yali yogera ku ngabanya ya bwinza mu bwakabaka bwe Buganda ere yajja ku Ssaabasajja Kabaka bwinza mu kusala wokwe yekka mbonna munigina na bwashi tyo Rwanda bote ko tunulire ensonge enongeri n'enkizo nnene okuddamu tunendagano ya lukumu enda mu atano mu etano ate tusobola okutambula n'okutunulira ebiteekeddwa okukolebwa nga bigenda mu maaso Buganda teyimiriddewo mu kusabiriza obugagga bwe tulina kamenye ebitundu bisatu obuuze ekibuuzo obugagga buli mu Buganda Buganda yokka the first bugagga gwe nange kuba n'ebikatano mu mukaaga ku population ya Uganda obukaddana mbuna tuli obukadda abiri mu bubiri mu Buganda obugagga nti gwakolea wa census eyo nga government etugamba kirala nkikuddiramu bakusibaka weli ku maso nti tuli batono Buganda tukole ebitundu atano ku buli kikumi ku population ya Uganda buyenkanankana human resource obo bugagga Kabaka nga obukowodde kyonna kyoyagala okutandikawo mu bulambu kufunga ogenda kutwa Buganda butambule kituufu ekyo kyekimu ekyokubiri Buganda mu baland roads abaliwo abakuukuutivu Buganda is a land road to Bannayuganda ettaka litulina lye libaleze bonna teryaseguka wano buli obuuza ebuganda byaffenna ne mbuuza enkole waki tewaba waffenna waakakidokitanaosekeramukaawo tuwe yakende ewammu kajje ebuganda kawebanayugandaoyinza okugamba nti no taatawo ne jajjawani asinga ojja kunenya kotandisa okubala ate okwo natikatufebaffe bajjajjammwe ate munatukola ki Street kya tugamba mwe mutuzukuza tetu wali oddenga nkyegaana ekakati yawe ngambye bungama nko yakenda nabatolera ka akenda sigeze milioni eziyeri totuwanga leka kuono na bintu ni wankuba do tuzukuza yagala tuono nila program genda kakati, mazo njagala okuwa oshitibwa Peter Charles Mayiga endooza yange eno njja kukusaba otulene Ssaabasajja Kabaka mu bweto waza butali bwa kulagira mugezeko kutolu kikolwa baganda lusobola okuddamu okubanga bulondebwa nga si ordinance yammwe kubanga munteeka teeka n'enkuza n'okuzimba ku bakabaka bwe Buganda obuyinza bukabaka tabulina wabula yakakasanga bukakasa baweerezeddwa ne Peter Charles Mayiga addemu ate olukiiko olwo lusobola okutambula lulondebwa abantu
ebitukubanja tonnabyogerako zalozi loisi bannange biryena njikujjukiza Ssaabasajja Kabaka watuma owekitiibwa Haji Abdu Nadduli okugenda wa His Excellency the President nga bamaze okumuyita n'agattibwako n'omwana mulenzi yagwegwenyuka omulangira Wasajja eri waliyo Meja Ndiwalana olwaliyo ne Minister yali wa Trade Amelia Kyambadde akyaliwo abantu abo bwe bali mu bintu bwe bagende Kalamoja mu bujulizi obuliwo ne baleeta byonna President Museveni bye yali atuwadde n'addiza Obuganda nga tonnaba kulowooza kusolooza ttofaali ya Rolls Royce mu episode twali twebalizaamu Kabaka nayogera ku lukiiko omwo badde balaba episode eyo ebintu ebyatuweebwa baali batuwadde amasomero okuva ku nursery schools mpaka ku university nga bajjeemu egi kimu kyokka kyekiriwo ekyo ya Makere University nabaga nti amasomero gadde galabirizibwa Buganda Museveni yali atuwadde amalwaliro gonna okuva ku health center 1, 2, 3 mpaka ku Dalia Hospital najja Mulago yokka naga nti amalwaliro gonna gali mu jurisdiction ya Kabaka we Buganda ngaddiza Mmengo kujja ku mwaka nakwata kalicha entire nga tainako kyagikutteko yajijja eri mu ministry yali ba kyali munono omukyala omulwanyi bamuyita Janet Mukwaya naga nti kalicha bukolokolo jikwato jibaddize besalire ku byabo ebyennono koti za kisekwa za zikomye mu buyinza bwazo kyentegeeza nazituwa bukolokolo natugamba nti okuva ku federal roads zonna okujjako main roads Netamaka roads ezeza main roads naga nti byonna mbikutte mbiddiza Mmengo yebebirabirira ofuna bulungi nakwata buli kyonna ekyakikwatagana kubikwatagana ku nsonga z'ettaka mu Bwakabaka bw'e Buganda naga nti byonna ebyomujurisdiction y'Obwakabaka bw'e Buganda ettaka lyammwe nalyo ndikutte ndikoze eki ndibaddiza diddire Mmengo mu kusalawo kuwayo ne private mailo yaayo biryena ekyasigaira kyali kimu yennonda y'obwa Katikkiro ebintu bino twatu bitutte Katikkiro aliyo ordinance ya Ssaabasajja Kabaka nga sibo ekitebwe kyali n'olukiiko lw'Emmengo teruli mu mateeka muddeemu mbawadde obukusa mulonda akakiiko kamu Electoral Commission mbaweko kubange basatu abagenda obategeeza kyemugenda okukola Buganda erangira eronda abantu baayo bajje mu lukiiko Buganda esobole okuyimirawo ku bwakyo ekitwalagana mu nsiko nkibaddiza biryena ne bakwata ebiwandiiko ebyo byonna nibaitiko ekitiibwa Nadduli nabitwala nabireeta ne Meja Ndiwalana okubikwasa wamu ne Wasajja babiwe Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka babimuwa nabuuza ekitiibwa Nadduli nti bino byonna babituwadde nti ye naye ebbanga lyonna bwe mbadde ntuma babadde bateesa ki nabwe Ssaabasajja Kabaka olugero Uganda lukugamba lwolwo nnyini olimirwo nti wamba wabayiga amaddu ga Mukama we n'agagaaga gattamu bano bo badde otuma badde bakulembeza nkola ya bibiina bwalaba ng'ekibiina kikiiseemu ekijja mu Buganda ekyakitta omufuna bulungi n'amugamba nti bino byonna babituwadde nti ddala babituwadde Kabaka nalagire n'ayita olukiiko lw'abantu bano betwamenya mu episode eri Oweekitiibwa Mahabuba Ssemakalu mugenzi yali sipiika olukiiko lw'Emmengo yali mwali Mrs. Mpanga, mama wa Mpanga, yali mwali ne Mpanga kenyini, mukikolonga mwali. Ne bayita lawyer Sempebwa mu lukiiko naye yali mwali. Obalira wali mulamu. Ne batekako omukyala bali nga bameka bali nga basa bali babiri Mrs. Mpanga mwogedde. Obwekitiibwa Male mukikolo yali mwali. Naye wali. Mwali mulamu. Peter Charles Mayiga mukikolo ya atali mu. Kwanga by then wakali wa Amawulire. Nsubira mu Mmengo nga byakolamu. Wasajja mukikolo yali mwakola ki? Yali mwali. Mwali. N'abasigalidde. N'abagamba nti muteketeko lukiiko ne baluwe genda okuddayo wa Museveni. Ekakasa bino bimaze okutuwebwa nti ebisigadde birijjanga bino bimaze okubikkiriza. Nalagira nti mugisitule lukiiko luno n'Oweekitiibwa Nadduli mugendanga naye okuzzaayo kw'ebbaluwa mu bukolokolo mutegeeze nti bibituweereddwa tubikkiriza Kabaka nalagira olukiiko olwo luddeyo eri
lwebaze n'okukkiriza kw'ebyo byatuweebwa. Obuyinza bwaffe bwe twali tubanja ye Buganda Government okuyimirawo mu sovereignty yaayo. Oluusi bwe mba nkuba ku Museveni awe mpuliramuko kafansonyi, nenga nti newankubadde kale Morogoro ne Dar es Salaam zaali weeziri, nti ye ngalo yebadde mu eryetutta Museveni teyagaanako ffe kukkiriza bintu ebyate. Kaakati ate tubuuza nti Peter Charles Mayiga abaliya bonna bakyali balamu ate b'okola nabo, Oweekitiibwa Male gy'ali, Mrs. Mpanga akyaliwo, Ssaabasajja Kabaka ye kennyini w'ali, Oweekitiibwa Nadduli yajja n'ebintu ebyakyaliwo n'abibakwasa. Lwaki otutwala mu Rolls Royce ne tutaddeyo kubanja bintu ebyo by'amagezi? N'okuwandika ekiwandiiko kiza nti abi watuwa twabikkiriza n'ebiwagaana mu 2024 ne bw'aba oliyagala nnyo okukuwa. Biwazira abisitula atya? Nabizayi. Nga mwe mwabizira. Obutegeevu obuddala mmengo ye Baganda bwetu bwe tulina okutegeera. Absolutely no. Lwaki temukulembesezza bintu bya biwandiiko n'amagezi ne mujjamu enkola zammwe ez'ebibiina n'emiryo gye mukulembesezza okusuula Obwakabaka ne Kabaka ne mumuzingiramu naye abalibwanga eyo eryamu olukwe? Obwakabaka n'abusuula waawo. Nange saba Ssaabasajja Kabaka oddemu obanje abantu abo naabo ekiwandiiko bwe bakiwa kyatuuka oba tekyatuuka. Okay. Kala bumba munenya ku Museveni somehow somewhere ate Buganda mulina okuba kwe muddirira. Okay. Ebyo yabibawa ne mubizira. Oweekitiibwa Peter Charles Mayiga obimanyi bulungi ne mubiwandiiko gwe nga looya bw'oba osoma ebiwandiiko ebyo bitegeera. Lwaki otutwala mu kusonda kwa Rolls Royce ng'ebino tuwa ensimbi baali babituwadde? Nja kubagaliza emirembe gya Katonda mingi neme kulandaganya okujja ku Dr. Haibwa nga inakyabuuza naye ku nsonga ekwatagana ku ky'okusonda Rolls Royce. Ebitundu 9-10 Buganda mubadde mujongedde mu bunnya bwakutulaga nti tulina bwe twesobola naye ng'okwesobola kwaffe tekwetaaga central government kuvaayo bajja eri. Okay. Kiragirwa kuba na magezi gasobola kwesitula mu bunnya obwo nga nkoba za mbogo olulimi lwaffe bwe lutebeera. Kizijja bwokka mu ki? Mu bunnya. Mu bunnya. Kale bannammengo most especially kigenda wa Katikilo Peter Charles Mayiga gwe kenyi gotekeddwa okweddako n'okwetondera Obuganda mu netonde y'ekisajja kikulu ng'eyise mu bikolwa n'obuweereza n'oba tuyatudde mu kamwa, ate tugendeko mu nkola ey'amagezi so si mu nkola ey'abaana abato ey'okufuula Buganda nti nsabirizi. Nja kusigala nga Jakana Somani Nadduli n'okubategeeza nti abasonda ensimbi mbe bazizza atira mungire n'amaanyi mu kusonda ng'ennaku z'omwezi 12 akasente ke tulina wadde ku miliyoni 4 tetunnayingira wadde miliyoni 10 naye ate mulaze nti abasinga bansuubizza mu kukomera kw'omwezi. Okay. Kale mu miliyoni 40 ne 10 talina bakola ki kuwera naye ate okulaga kw'essuubi weekuli nti abantu bajja kujja bakitegeera ng'oggyeko ate abannupu abadde yeeyo nga bakuba ensonga eno mu butali butuufu bwayo ne bagireetinga ku bibiina besaayita mu bibiina. Ensonga yabanda ya Nakalama ate muvudde mu kubajjaka na Nadduli n'ekitaawe mbu alese ebintu ayagala kubba Baganda temunnayogera ku ttaffaali batusonda mu ddyo temuliraba. Oli atabadde ekikumi mu buweereza bwe ebbanga lyonna ne mutabani we ate yazze okubabba mu kusemba mu myaka 8 gy'alina. Nebwo oba okiweeyinga ekyo okitegeera ng'omanye ebyobufuzi oba bbira kitabani kye ng'akisuubiramu okuba gye kijje yajja sente gye sinaakozesa z'ezo. Nja kubaagaliza okubaamu ku magezi ag'oluubeerera ag'ensibo Katonda gaatuwa buliijjo era gaayogerako mu Bayibuli nti ogwe nawe amagezi namuwa ebirungi byonna tugabane ku birungi ebyo okusinza ku yatulaganyisa nga tukozesezza amagezi ago. Katonda bankuumire era Katonda akutukuze.